Gilbert ategeka yatuyanidde mu ofisi ya kamisona w'ebyettaka Sara Kurata. Bwatuteyo Tone Muyingo gwe yaliguliza ku bukadde 75 bakyuse ekyapa kyokka n'asanga ng'ekyapa kino kya kicupuli. Ettaka lino lisangibwa ku kyalo Ssekiwunga Kitende mu disitulikiti ewa Kiso era nga lirimu ennyumba etannaggwa. Muyinga agamba nti ettaka lino bwe baalimuguza yaddayo okumaliriza ennyumba erimu kyokka yasanga waliwo omuntu eyagimaliriza ne bamutegeeza nga ye bw'alina ekyapa eky'ekicupuli. Yo ku kifo nasanga omuntu omulala azimba nasangayo omuntu omulala ng'akizimba asereka ate nze nagula kiri ku ring beam. Ayongera ku nti yabadde alina okugenda ku poliisi e Kajansi okugula kwategeka omusango kyokka poliisi olwakutta omuwawaabirwa ate ne muwa bondi. Era bizo bye tubadde tulinda paka kati abadde tutambula nga tumunoonya tetumulaba ne tumukwata ne tumusanga ne tumukwata. Agamba nti bazzeemu okukwata ategeka eyasabye baleete puliida we bagende mu kakiiko k'ebyettaka bakyuse ekyapa okukijja mu mannya g'ategeka okukiza mu Muyingo. Kibabuuseko we batuuse mu kakiiko ne bategeezebwa ng'ekyapa ky'ategeka bwe kiri eky'ekicupuli era amangu ago Kamisona Sara Kurata n'akiyuzaamu olwo n'akkalira mu puliida w'oludda oluwaabi Yola Mutyaba nti yamanji yakijja. Kati okutuuka ku poliisi n'agamba tugende omulandise kukaka sente ekintu kikyo bakikuwe mu bwerufu. Tugenze otuukayo tusanzeyo nti ate kiriko ebizibu ebira. Oluvannyuma Kamisona akizudde nti ettaka lyategeka kyokka ng'eyalimuguza ayitibwa Bera Lukwavu yaliteekamu obufere bwe yateeka emikono egyawukana ku mpapula kwe yalitundira. Ngenze okucekinga nga waliwo ekyapa ekirala ekirwaninga ne transfer. Ngenze okulaba ku transfer ng'omukono oguliko si kwe mukono gwa nannyini ttaka. Alagidde okuleeta Lukwavu mu kiseera kino ategeezeddwa nti ali Rwanda. Muyingo gwe baguze empewo agamba nti yawa ategeka emmotoka y'ekika kya Mark X n'amuwerako n'ensimbi enkalu obukadde 17. N'angamba kati mpe emmotoka nge nengiteekeyo wali ekyapa we kiri ku manerenda nengimuwa ne bagenda ne looya wange ne baganda bange ne bateekayo emmotoka ne babawo ekyapa looya najja nakyo ne mwongera n'emmiliyoni 16 n'ekitundu. Kamisona Sara Kurata awadde abantu amagezi abaagala okugula ettaka bulijjo okusooka okugenda mu kakiiko beekenneenya ebyapa nga tebannasasula kubanga bakakwata abantu abasoba mu 10 n'ebyapa eby'ekicupuli. Buli ttaka libeerako ebyapa tukola bibiri ekya ofiisi n'ekya nannyini. Ekya ofiisi kye tuyita ekya original, kya nannyini ne tukiyita duplicate. Kati olina okukakasa byombi original ne duplicate nti bituufu n'olyoka ogenda mu maaso. Oluvannyuma twalidwa ku poliisi ya CPS mu Kampala okutuusa ng'ensonga zigonjoddwa. Nsamba Clive yakusakidde gulire lino kulwa Bukedde TV.